manpower weeri era Jinja mugenda atandika okulaba ate mujja kwebuuza bagamba ate bata abaserikale kiki ate kiki ekiri eno ebuyengo ate kiki ekiri eno kiki ekiri eno ebuwenge iketi okwebuuza ebibuuzo nga toyina ansa zino ansa zetuli mu kubawa kakati gwenga omutaka gwenga sabataka oliwo to embrace to welcome abasirikale baffe temuyingidde byakalulu si byakalulu wali agenda olowooza nti poliisi eri mu kwenyweza kwetereza kwete 2020 kaali kalulu waliwo akalulu kaali kalulu okay implementation 2020 and we are implementing it now era nga tugenda so si kalulu and then we kaba kalulu we have started with 10 regions we have 29 regions we have started with 10 regions so akalulu kali mu 10 regions akalulu tekali mu 10 regions ate na akalulu it is on calendar after every 5 years akalulu kalina okola ki ogenda maaso kali ku calendar okitegedde oba waliwo abafudde oba waliwo abalwadde akalulu kalina okola ki kibooko egendako abambu bafande enkozeeki tewali kibooko kati kibooko yaki okujjako nga naawe ali mu kyalo eyo oli ku planinga kibooko okujjako ng'oli mu planinga nti kakati nze mpagira gundi tuteewo kampu yeife akabondo tukube abawagizi ba mwami Mwesigwa. How prepared are you as police you get it? To handle militias mukaluke tujam kakati police fe preparation yaffe security because police will take lead in all internal affairs kubanga now security yaffe preparation tujikola fe preparation yaffe tetandika nti tulonda nja den twakola preparation yaffe eva mabega nga we are preparing ourselves naye njagala kubuulire twagala tukubuulire sebo kino toyina kyerabira bwekituuka kalulu it is not a one man show Ggaali munazisobola za one man show lwaki nti akalulu kalimu ba stakeholders bangi nawe candidate you must prepare yourself you must be peaceful the way they prepare by preparing up by building Ggaali ozimanyi Ggaali nzimanyi kakati Ggaali Dr. Kanobesi alina Ggaali Honorable Kyagulanyi alina Ggaali ba MP2B balina Ggaali ne kansala tubi omusanga naye ng'azimbye Ggaali ye avubuka nga 15 amuwerekera ebasanga wa police omu bamumenye embirizi nga bazibu nnyo kati abazi police how ready are you to counter react that is what we are saying kati ndoza katochikiriza nti peaceful electoral process it is not a one man show ochikiriza kati you have gone back to our point era ne cha kaunde chamwe kiba kyongeramu amaanyi lwaki nti Ggaali kati bobo inde Ggaali you dismantle Ggaali yo dismantle that Ggaali dismantle kuba kati ono muma yabadde wane ekiro n'agamba ekiri ekigulu south kye kino nti Ggaali kati saa zino bazipakira ku kanta ne tugenda ntugenze kuziika oli Ggaali ye n'agituusa n'agiwawo okitegeera wamwogera Honorable Mubi ali mu kwogera ngeri Ggaali nga Ggaali etandika sirika n'ekirala n'ekirala bamutese ekibeera nga Ggaali etandika kabula kibooko kakati there is what you call what is the mandate of police constitutional mandate to protect life and property eyafande Mubi life and property eya mwami Mwesigwa life and property gwe candidate life and property for all to restore order peace and order to keep law and order over restoring order keeping law and order kakati go mulete bya Ggaali police nga tujja to restore what order ate when we restore order otaida ku NBS kutukubira kerere because go abirese now we are saying mwe checking ezo Ggaali zammwe be careful mugenda ne you radicalize we call it radicalizing no fune Ggaali you radicalize
you start undermining police, you start undermining security, you start undermining your opponents, you start undermining. We are not going to accept that kind of politics. We are not going to accept. So kati gwe kansala ali mu kwepika, MP ali mu kwepika, wepike ng'omanyi nti there is security which is mandated to restore order. Okay. Be aware. Be aware. Today is 27. Be aware. Wepike mpola. You radicalize people. Radicalization of a Ggaali. Okay? So, mwawaine Ggaali. Mweddeko. Because you radicalize these boys. You radicalize these younger girls. To cause bachita disruptive environment. In fact, nayenga okusinzira ku reporter ya police eraga nti deployment ya police mu Uganda oba ratio musirikale ku muntu wa bulijjo te matching na standards as recommended. Kati gogamba otya nti ab'eggaali bubakeeredde ng'ate okimanyi bulungi nti neyo mutuula ne mugamba okay to deploy nza police 5 mu kyalo tuligamba zino Ggaali ziringa 3 bono nayite eno nayi kati Jinja no sibagirabyeko Jinja no thioka Jinja no siene ina buli omu ayagala Jinja no erina ba candidates abasinga ba officers abala Akalulu ku Tale Center obungi ba candidates bokka ba candidates balinga kati wetuge bali around 40 no bajje no babera 10 even 1 million you come we are ready for 1 million candidates each candidate has a Ggaali kati ulira oyogedde kwana we are saying you come even if you are 1 million Jinja North mujje even if you are 1 million aspiring candidates we are going to manage you. Security we are going to manage you. Gwe empingo oli mu kwepika wepike ng'omanyi nti there is security. We have to protect life and property. You are not above, first of all, you are not above security. You are not, you are below security. Gwe kansala, you are below security. Below, not above. It is security which is above, on top. So be aware. These are simple knowledge. Be aware. In the MP, you are below security. You are not above security. Councillor, you are below security, not above. Because you have to protect people's buildings, protect people's cars, to protect life, to protect the roads infrastructure, to protect electro commission officials, to protect materials, to protect everyone, to protect the young, the old, to protect buli omu. Kati gwe MP omu what? You want to disorganize Jinja. Bukukeeredde. In the same way, bukukeeredde. Ogambye obakeeredde naye mu ngeri yemu waliyo Munnabyabufuzi abagenda ozanya emizanyo wano tugenda. Poliisi kuba intelligence yamwe nayo olumu muzeeyi kuli agamba nti ani amulabyeko enkola ya poliisi tajjagalirako ddala. We tugenda mu Kalulu wano mu Uganda etubadde wali olabyeko omusajja gwe bakuba emisumaali n'agamba nti bamukubye emisumaali mikono lwakuwagira kibiina. Wano etulaba abantu batuuse n'okwokya ennyumba zaabwe. Omuntu akeere ku makya nti munnaye kuba mpagira UPC nze Wycliffe Ofono bawukyeza ennyumba yange lwakuwagira UPC. Owa DP owa Jema nti balabye nga nina amaanyi mangi Kiwane okusiba ekiwane mwe poliisi mujja tuyamba mutya ku bikolwa bino era omuntu aba akikoze kagenderere n'akwata kapiki ke keyatimbye ebipande bya yero n'akoocha katugeze kapiki ke ka yero n'akateeka awo n'akoocha n'agamba olaba tebatwagalirako ddala bayokyeza kapiki kange mujja tuyamba mutya abantu bintu bino bitegeera kakati waliwo kye bayita seeking sympathy vote era bamuzudde musango ki oguli waawo waliwo seeking there is what we call malicious damage even to your own property kweyonoonera even to your own property malicious damage. Why are you burning your house? Why are you burning your motorcycle? Why are you burning your car? Why? Malicious damage. Lwaki? Malicious what? Damage. Malicious damage. Now, we are saying it. Babikola to seek sympathy. I remember when I was at campus, there is one candidate who was seeking to be a guild president.
yakera neyetekako kibande kinene bwe kiti nti bamulumbye yes. Kakati ffe twali bannamawulire ku campus nga tuli vibrant ne tugamba we have to verify tujjeko gundi eyo one by one tulabe. You show us because we can't believe by naked eyes. Tetwabadde nawe mu ddwaliro ne bakwambaza nga tulaba. We want to prove verification element y'omunnamawulire verification. We put him to task. Story behind the story. Yes, we put him to task. Story behind the story. Ntiraki motoka ya James webajije waka bajokera ku highway. Exactly. Awaita motoka buli kaseera awaita abantu. Ate negweraho yonna. We put him to task. Okujjako nga there is nothing omukono mulamu bulungi naye yali ayagala sympathy era yagwa. Kakati kidda kuki nti gwe mu campaign yo bw'oba weesigamye mu kufuna sympathy oli ku 0.00 percentage gyolina muliro okubalabisa. Sinze omwogezi wa poliisi. Otyo? Sinze omwogezi wa poliisi. Bana sinze omwogezi sinze James Mubi. Sinze omwogezi wa poliisi. Kwasaga akuwulira nti sinze omwogezi wa poliisi. Gwe candidates gezaako okikole. Ngenda kukuwanika. Because we don't want obufere. Candidate, what are you saying? Bobo li candidate ngo yagala ekifo kyonna. Nonya Akalulu.